Tukwaniriza kwa lipota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ekikulu eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera z'obudde wano ku UBC TV nze Annette Nakimbugwe. Omusana gwo gukyayaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga wadde ebitundu ebimu byafunyeeyo enkuba omwabadde n'amayinja. By'ebifaananyi bya Ssemugenze ebyakubiddwa ku Ssemazinga Africa biraga nti Sseluwandula mpewo ku ddungu Sahara anafuye ekiviiriddeko omukuubo gw'enkuba okusaasaana mu masekkati aga Ssemazinga Africa. Ate bwe tutunula ku ebyo ebifaananyi ebyakubiddwa ku ggwanga lyaffe tulaba nti obudde busiibye bwa musana ogwaka nga bwe gukubaakubamu. Ne tutunula ku mbeera y'obudde nga bw'esuubirwa okubeera mu lunaku olw'enkya ku makya omusana gusuubirwa okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga okuggyako ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale mwe tusuubira okubaayo n'enkuba. Ate ebyo ebitundu eby'e Kabale byo omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo ebitundu ebyo eby'omu bukiika kkono bw'eggwanga ne Karamoja omusana gusuubirwa okwememula ate yo e Kabale yo enkuba esuubirwa okutonnya. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu. N'olw'embeera eno ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okutuuka ku Celsius 3.4 mu bitundu ng'eby'e Karamoja ate ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale omuli ekibuga kya Tu, Kampala n'Entebbe temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 28. E Kabale yo temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 24. Ebitundu ebisigadde ku ggwanga temperature esuubirwa okuba wakati wa Celsius 29 na 32. Embeera y'obudde nga bw'esuubirwa okubeera ku Ssemazinga Africa ekibuga Lagos, Kigali, Luanda, Antananarivo ne Djibouti enkuba esuubirwa okutonya ate yo mu Cairo obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde. Ebibuga ebisigadde yo omusana gusuubirwa okwememula era nga temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 33 mu kibuga Khartoum. Okweyongerayo mu bibuga ebimu ebyemitala w'amayanja nga e Dubai ne Beijing omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuuka ku Celsius 20 mu kibuga Dubai ate yo Tokyo ne London enkuba esuubirwa okutonya. Yo mu Boston obudde busuubirwa okubeera obw'ekizimezime nga bwetobeseemu n'omuzira. Webale kubeera naffe tulindira ate nkya obudde bwe bumu weeraba.